Ok, nkwanirizaako mulungi ampuliriza nawandaba yona gy'osinzidde okubeera ng'otulaba kitalo nnyo ddala eky'omukulu Katoolu Bwama atufuddeko ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero kitalo nnyo kitalo nnyo. Enfa ye tennategeerekeka bulungi naye nkusaba gwe wenna bw'oba nga wasubscribinga sigala nga weekuumirako ku mukutu gwaffe guno gwa Habiking Uganda tugenda kusigala nga tukuweereza. Obumu ku butambi obwo bw'olabaawo bwe bumu ku butambi obwo bwasembyeyo okukola oba emikolo egimu ku mikolo gyasembyeyo okubaako. Kitalo nnyo ddala Katoolu Bwama afudde omwagalwa w'abangi. Olumu bikubula kubanga munnange tubadde twakaviirwako Isimula kisaasi jjajja Ituri omwagalwa w'abangi ate ne Katoolu Bwama wuuyo ate naye agenze. Tusabe Mukama omwoyo gwe aguwummuze ekisa era kubanga munnange yagera ate era yamanyiddi lwe tugenda kitalo nnyo ddala ekya Anko Katoolu Bwama. Musajja abadde anyumirwa obulamu bwe, musajja abadde wa mirembe, musajja adde ateri antama. Kale katusabe Katonda amuwummuze mirembe amusonyiwe n'ebyo byonna byonna ebyamusobako kubanga ffenna tuli bantu ate ffenna ly'ekkubo mwe tugenda okuyita. Anko Kato wummula mirembe munnange. Kitalo nnyo ddala kitalo nnyo. Mukama akulamuze ekisa. Kale kambalekerepo vidiyo ono.
mungu mundakola na yenda gana nti mungu bolaba nga batu seku zefo yoku damo kunso nde danzi tirao okay nde nende nenga seba nsonde de saga la kenda mwagombe na bifumo bingi bwe bitiyo ebya nebyo bifumo nenga kati wale zembaza ba boda boda zembaza boda boda aba bafumo kama sisi ba chapati abakola akola mu butale ta nenga musanga ngatesa katolo bwa ama katolo bwa mari takije ba mujanja bi choka goto yingira akakona ku enowa International Spito wali na muongo na yet aliyawa ate somanyi twino sondela katolo abantu abavwa sima nakuboka emfana zensene emfana zenseno emfana. Nazari wa kunyumirwa, nazari wa kubera happy. I was born to be happy. I was not born to suffer. That's the truth. Foolish idiot blogger. Why are you following me? Katina wanya kariaka sinu. Kakari na bonta anti sego. Abantu ba manye ndi wamanyi. Duku wam oru wamanyi kuki. Ye uraji mwelo oza anti muliba amanyi. Ani abaga anti muliba amanyi. Ye vichibye muko lebi amanyi. Bila visubi ya kisusuwe muko nemutaka ku TikTok. Nemutaka ku WhatsApp. Nemutaka katupejika anti oru wamanyi. Who told you? Utunulange vienda vya hiviku. Tunurange vienda vya hiviku. Ata tikeleka nukanu. Wamaleta kamera. Tasoleta kamera yo please. Stupid. Wamaleta kamera kunteka. Mwalini davanga antunda amanda. Ngena kwenkuba. Ngena kuchibi obuwafu bunuma. Bana abantu mengenda okulaga mibaso onda sende. Saga la kubaso onda sende kuchibi. Kumutima. Akati ngenda bweru. Kandabe ngenda gende take. Ndabe mdabela ya muna ansondela. Mbwa mwe. Mwanta ma. Kwa interview katono weka. Sina interview ya ngenda kula nawe. Ulinganga. Ebyenda bie mkukunye. Tutikiru. Ulimusiru. Ela ngenzi. Kana kalabe. Kabade kakalo kutani. Toja kuhusha kwa wabu. Kapana ni. Shakala. Kapana ni. Na kutuwa. Toina chifana ni chionkuba. Chionkuba chifana. Chionkuba chifana ni nago. Wale kukuna mkono kwa mwakuba. Choko gulina nyirinanyi. Usilo mkuli. Don't joke with me, you idiot boy. Nse saga la kuntu kunda da muntu ye na. Toka angula dovozo. Saga la selfie na hawe. Mkuma ya selfie na hawe mkazi. Omwako mkazi. Oya gala kuunkuana. Sana mbeba kuzaya mpala menti. Bebanzi zayo uwa. Mpala, ani ya baganti ya gala yo kuda mpala menti. Ani ya baganti. Kale kankoche. Mbwa zaba ntusumfa. Muli wa shiru. Kankoche. Mbwa na nanga. Trompa. Kankoche. Ekironi mwenye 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 mwenye